Yine baluwa yange y'olukale gye mpandiikidde bassentebe b'ebyalo bonna mu ggwanga abaasuze nga bantagaza ebirowoozo konze nange kamba kulubuutire ebirowoozo mbiroge nnyonta. Bakadde bange, bacheya, bassentebe b'ebyalo mwenna mu ggwanga mbalamusizaako nnyo mu linnya lyatugabirira obulamu. Yeddunda nga mulungi, nga ndi wa mukisa nga aliibwa engo okubawandiikira nga siina gwe nnonkoma obanga siri mu kwewozaako nti mwampeereza bakuntumye. Wabula ni wankubadde guli gutyo, mbasaba mulindeko okujjayo sitampu, ebbaluwa teyanjula nsalidde ku kabanja. Wabula mbadde wano ne mbalowoozaako, konze kambake kalamu. Mbebaza emirimu gyonna gye mweweereza, ko n'egyo gye muweereza eggwanga buli omu mu kitundu kye gy'asinziira okulamula. Nze Maseruka the Poet, muzzukulu wa Mutasingwa, omulangira yeddira embwa. Omutontomi, omuwandiisi era omuzira mu bazira, ng'emisango gy'okuwanula ebifenensi, okuyisa amwengere ewo yabammanyidde, okugenda emugga n'enkola effujjo, ka buvubuka bwe yali akyampaga, byansangiriza mu constituency eba munaanika mu disitulikiti y'e Luweero. Kale ndowooza amannya ne bwe siigaddire ntyo, gwe wenna ng'oli kyeya bwe nkusangirizangaeyo, ojjukiranga nti nze nakutolobeza ekkalaamu. Bakadde bange, kenfunya akaganya kano, sijja kudda ate ne nninza ggulo, nalwaya nti asinga nasulayo. Newankubadde obudde bwansoloobako dda, munzikirize nkozesa omukisa guno mu butongole mbayoza eyo z'akalulwako mu mugongo, wadde nga wempandiikidde ebbaluwa yammwe eno, ng'engugu z'ekisanja zaazingako dda nga bwe twogerera mulimu bya mukyala nnyongera ku nva. Wadde nga buli omu ku mmwe ekyabagatta kaali kalulu ka mu mugongo, nze nina okukkiriza nti buli omu yayita mu mitendera n'obukolomooni obw'enjawulo okusobola akalulu okukawuuta obuva. Bangi nabalaba nga mutambula mu matumbi ng'ekisa kye mulina mu biseera by'akalulu kitiriika. Waliwo neyampa olugambo wano nti amaduuka ga sukaali ne sabbuuni nga gaali ku mugomya ebiro ebyo. Bwe namubuuza ky'ategeeza mu kino, yanziramu mu kubalaata nga bwansoya ekibuuzo nti mbadde ntya atalaba nsi. Yanno zanno kuba yamperekererezaako n'olugero nti kamaanyi kaliibwa na mbiro. Nali ntandika nti okumuwakanya anti ndi muzzukulu wa Mutasingwa, atayagala kusingwa ntyo nga ndaba oyagala kunfuula weewe. Wabula ate ne nzijjukira nti wamma waliwo omuyungagano gw'abantu gwe nalaba ebiseera ebyo nga bamwenyamwenya olw'obutole bwa sabbuuni. Era nafundikira nzikubyemu amakiikakiika nti Uganda ng'olabye mukwano okugaba akalulu awe kutuuse. Bakama bange, kanveeyo eyo siyokya. Mbasaasira nnyo olw'ebibasoomooza mu bitundu byammwe gye mukulembera. Gwate omuntu alamula byakagaali, n'alamula gundi yalwanye ne gundi, Dokita Ruti wuuna asigudde mu kaagundi, Muyodi wuuna ayomba gwa kibanja. Oba okyatawuluza abo bongere mu bakusinga obuyinza, ng'ate bakugamba kasolo wuuli bamubbye. Kale omuntu omuteganyivu atyo, ng'ate akasaala kaakuwamma, ng'essuubi alirinamu sitampu, wabadde mutuufu n'ombuzi otuleeka. Mbasaasira nnyo olw'abakulembeze bannammwe be mukiikirira abayiwa abalonzi ne batakola bye beeyama mu kulonda, ab'okukyala akazito ne bakateeka ku mmwe nga bo bali eri mu essi zibafuuwa, so ng'ate era sireme kuyozaayoza abo ng'abammwe bye beeyama tebaabibuusa maaso. Mbeera eno n'entendereza obuvumu bwammwe n'engeri gye mukwatamu ensonga ekisajja kikulu, anti mmwe mubeera bapulezidenti b'ebyalo ebyo era mpunzika mbaw'ekitiibwa. Mugumidde abatuuze bammwe bambi abalina embeera n'emize eby'enjawulo ne mubakulembererayo mu mbeera zaabwe zeseetantale kumenya si kulwa ng'olulimi lunkoze ekikyamu. Naye waliwo be siviirekaawo abakongojja omulangira Ssegaamwenge tebatabudde enkiiko na mikolo nneeyano. Ye lwaki omulangira simuwummuzaawo? Kuba mpulira mbu ne mummwe bassentebe mulimu balugalika bitambu, abaganza omumbejja namwalo ewammwe mbu era n'abasingira embaga etanyumye. Bakadde bange, babazze okusa mu matumbi budde mu busongasonga oluusi n'obutaliimu, otulo ne mutulunga mu mmindi oluusi ne babasaza mu birooto, so ng'ate era ne bamukeera ku nnawankya era basiiba babazunza nti owewange wuuno ekiro emmere takyagimala ku ssowaani. Oba okyatawuluza abo, laba ate bwe zireeta mwami gundi ng'aloopa mukyala we nga bwe yagaanye okumuwa ekiyingula ekirimu olwayi ku nsava gye yeegulidde. Muli bantu bankizo mu ggwanga mwettooki ezitandikirwako okusimbiddwa enseeno, era nze mbaagaliza ebirungi okusukka ku by'empulira eyo, musaanye musukkeko ku mpombo abamu ze balowooza nti ze banaabakkatiranga ne balowooza nti mumatidde. Ebyo nno bye byalo ebyesiimye bambi, naye waliwo ebyalo ebimala n'ebisanja nga tekugenyiwaddeeko wadde akabaga oba entengenyi nti yiyo mugikuba ekigo tuwute ku kaguleevi bwe mutone ku mpombo abamu ne muviiramu awo nga nnamubirwa ababule mmamba. Bamukwata sitampu nga mpandiika ebbaluwa yammwe eno ebeebaza mu kitiibwa, nkimanyi nammwe mukimanyi nti omulungi tabulako kamogo,
ngemba bwe yalunjiwa nini itakala nyindo kino munansonywa ko kibalo opera naye atebwe natya sibe ruboje abembwa tetutitira bwetu tyo bakadde bange waluwa ataba battire erinnyanga belimbise mu kitiibwa ky'obwa Ssentebe kyokka ebintu ne babikola mu ngeri ya gadibenga lye bwe batyo ne bafuuka omulya mamba abeera omu kyokka ate n'avumaganya ekika kyonna abamu sitampo baazifuula nkwasira eggulu ly'oku nsi oba ebeera nnyonta ya bumaali abamu batuuka n'okuzikozesa ebyo ebitalambikiddwa mu ssemateeka kwe tutambulira sigambye nti mwenna munsaasire temunfuna mu bukyamu ne nzija nga nsaba sitampo ne muntwala entyagi naye waliwo abamu ensonya baazinaba mu maaso okugeza ne batunda ebibanja by'abatuuze baabweyo eri abaguzi abasukka mu omu kyokka nga eyasooka n'oluvannyuma abo n'obateereddeko omukono ne sitampu bw'otyo ggwe bennyini n'ofuuka ensibuko y'okugugulanya abantu okuneneŋŋana kabe kasinge n'okutiŋŋana abamu beekobaana n'abazzi b'ebikolobero ne batyoboola eddembe ly'obuntu ng'ate be mutyoboola be muwangaala nabo mbiwulira eyo nti n'abatuuze bammwe mwayiga okubaawulamu abasava n'abakapa ekintu ekyo nze ndaba kikyamu ab'ekitiibwa ensowera ekwagala yeekugwa ku bbwa ate n'oli bw'akulaba ng'olina akajonjo ku liiso n'akugamba nti kako kajeemu omumwa togufuula nga mindi kumusibira mitaafu otereezanga ku ekyo ky'aba akuwabudde waliwo gwe mpulidde ajo g'oli kanyaawo nti akakatugamba ka myaka emeka kko anko wandiba omutuufu kituufu emyaka nnyinza okubanji banja naye ne gw'ozadde ngoma bw'agiseka ebbula obulungi weekanga ofunye ekisenso bakadde bange anti emboozi yange teggwa malojja mbadde nkyali mu kujanjula nga nninda muwere ngitandike nti naye ate akadde ne kandaga emitaafu nsaba munzikiriza embeera ssaabalungi ekirungi ebbaluwa yammwe ey'okubiri naye ejja mbaagaliza obukulembeze obulungi mu kaseera kano ak'ennyongereza eno mbawanjagira okuyimirira ku nsonga eziruma abantu be muwangaaliramu wabula mbeetondera nnyo mikwano ebbaluwa yange eno okuba enjereere nga sirambiseeko we mugenda kuteeka binkumu na sitampu naasanyuka nnyo ng'ebbaluwa ebatuuse era Ssentebe wenna bw'eba ekutuuse oli waddembe okunteerako obubaka ku watisaapu 0759986538 ne nkakasa nti simaze biseera ku lwa Katonda n'ensi yange nze Maseruka the Poet.